obeera obuli wamu naawe. Eva, owezezza egy'obutemeka. Egy'obuto, like 13. Oyina emyaka 13? Yeah. Okay. Mpozi hero wa myaka emeka? Omwana wange nagamba ebikwata ku mwana wange biba bya mwana wange. Chiche wenyumiriza mukatonda. Chiche okusobozesa okweze 13 kwa munaye. Bangi bafudde ne 10 tebajiwezeza. Katonda nze mwebaza webaza because buli day and night mkama anteka kudale pya. Anyamsa bwamsa. Instead of katonda okubanga nzisa, anyamsa bwamsa. Nebaza nnyo mkama because tandekerera abeerawo nange. Obunaku lwalo birthday ogiselebratinga iddewa. Ndi eno kisasi mu weno charity y'abaana abaana. Like abalina autism. Yes. Children. Yes. Ekyo ky'ogambye ekyo kyennyini nyini. Lwaki wasazeewo n'ogamba kojje ocelebratinga n'abaana abalina autism? And even last year, era waliwo abamu abaali eri ewalala era bina celebrating nabo. Nawe wenyini nyini waliwo era nkwebaza. Kwebaza okuba nga buli wembeera ng'enze bambi ojja n'obeera nange. Munaye naawe olina okubaako nakwatira akasawo nga bw'okakwatira Rema. Nange. Mwogera naye. Sina bingi nnyo byakwogera because today it's my day so. Okay. Last time wali abayimbi bangi ba Mickey Wine, ba Irene Namatovu, twala abayimbi bangi ba TikTok ba Mickey. Ne this time around tetwina n'omugwe tulabawo. Are you sure? Ba TikTok abaabawo. Kitegeeza tokyalaba? Ba TikTok asigamanyi nnyo. Anti gwe aboogeddeko. Naye abayimbi bali mu kkubo gwenyini nnyo obedde owulira amasimu ge bakuba. Musumba akuba, baba yawa akuba, Mickey Wine akuba, mami akuba. Obedde towulira? Ne Spice Diana nga bakuba. Bonna bali mu kujja because today is Monday. Lero birthday atuse Monday. Luli yaliwo oba weekend. Sijukira bulungi it's Monday. Yali weekend. Yes. Kati lero etuse Monday, you know bambi babadde bakola. In fact, mbebazana nnyo. Kuba bali mu makubo. Abamba nga bali mu jam, tuli stuck. Ne banga Eve tulina okujja. Kati ye bafana nkubide nanga. Mva Masaka, neni n'ekirabo kyo. Ne mugamugana ageze wendi, anytime wendi. Okay, Muganda Rema Namakula lwaki takwerekerako ku charity zino. Naddala n'olwayo twabadde tumusobola. Ali mu Uganda. Tumuwulire. Anti ali mu Uganda. Mpeereza abantu seeweereza. Nze manyi tali mu Uganda kyemanyi. Nti taliimu. Ayinza oba ye nga tabeeramu. Munanga abantu abamu babitambuza nti gwe ne Rema kyakamwafunamu obutakanya tokyamukwatira kasaawo temukyali mwembi. Anti today it's my day, it's not someone's day. So kati sisobola kwogera ku muntu mulala nga tolunaku ki rank. Next time ononoonya bw'oba onneetaaga ojja kunoonya ombuuza ekyo ekibuuzo kyo kyoyagala. Nedda Eva, wali olowoozezzaako nga gwe ne Rema mwawukanye oba waliwo ekisobola obbaleetera mwawukana babiri? Anti ngambye today it's my birthday. Twogere ku birthday siina pate era nene eringa pate ya kuba okubeera n'abaana abaana nze kye mba mpulira na bulungi nnyo. Kitegeera gano okola amapate n'embeerawa then obeera n'abaana abaana bampulira bulungi. Kati bwona oba olina ky'oyagala ojja kumbuuzaako. In fact uno yakuba. Ani akuba? Mukyala Namakula. Mukyala Namakula. Okay, mukwate. Ani lwaki mukwata mu interview yam? Okay. Tuwogere ate ebyaffe bye twogera ng'ate muwene we muwulira ng'oli muzibu. Kyogamba solo bitakawo nga mulina kye mwogera. I don't know. Why not? Oyo artist munange. Era basaba abantu bano munanga muka. Okay, Kali. Ajja kuba ka Rema. Okay, ne nake ebonzinga abiri tugenda bera ku Serena. Ebonzinga tu celebratinga myaka bagambyana musanvu. Tugenda bera yo ku Serena wali eri ebonzi ngeraga jevu de wayo December nga abiri next month.
era tuli mu kwetegeka kyovola n'abebo nzitobalabyewo wano bali mu rehearsal bali bat bali bat okay kati kasita mumbeera nga mugimbalira nga mmwe mugimanyi nga kati nze nanyini wajo nga sigimanyi Oh, mane gwe ndetinga nkutumide. Gwe ndetinga oba ndetinga. Bami toyogera bigambo. Mbuno gwe ndetinga. Namba anya ndetinga. Bambi omwami wange andetinga nkutumide ko nnyo. Kubanga bangi nnyo be bakusibako mwana. Ye honey. Heartbeat. Bali nagamba heartbreaker. Atikati awo bo mtu tesha honey pie. Okay. Yeah, sweet kamonde. Sinayo muntu yene nagwe sitakwatagana naye. Okulenga yo muntu abatayagala kwatagana nange abamanyi naye nze sina gwe sitakwatagana naye. Bawale na nalumazi naye bamukusibako. Ani? Justin Bazi naye bagamba mumwe yagala. Ogamba omwami basima. Nedda. Basima yajanga bami mu Ebonzi ngabera MC waffe. Mr. Lee Bas oyo. Then kati yetu tulina. Muulira ani ate kati? Ate kati balinago bampadde? Bali ekirayika ndi bulungi bulungi kati basalawo kunsibako buli omu. Omukolo ki? Nja bangu bagamba era bwe gunaaba gutuuse. Bwe tulabira mu photoshoot nakoze makeup nafuuse bali ba Black American ate nga jjukira ndi wa Uganda kati mba njagala kusigala nga ndi Uganda. Yes, nga lwaki tokola makeup? Buli muntu abaako ne kyayagala. I'm not fan of makeup. Era olaba nkoze makeup omukolo guba munene nnyo. Kati gw'okoze makeup. Olowooza Eva, abakola makeup bagamba ki? No, ayinamu obuzibu bamufunamu. No, abakola makeup nze kyenyinza obagamba kyaba ayagala buli omu abeera n'ekintu kyayagala nti ebayo olinga yayagala makeup ate abanyumira nenze olaba enkola makeup tanyumira gwala ekebere olabe makeup okebere ne Eve people bangamba bwe benyinyini ng'okoze makeup ate oba mubi nnyo ate obeera tokoze oba mulungi koleso ekinaki ebintu byendeese nyabo bingi sigenda byogera nawe ezo mpisa mbi naawe bwe munaba mwagala munaba recordinga sigenda bimenya ku kamera sigenda kikola okwekoza of course it is my day banenge yo daddy tomwogerako gundi gye yatuwa emala bumazi olaba wekitiibwa katende ne wabata tusasudde brand gye yatuwa emala bumazi gwe manyi kyo kitegeeza ennyonyi esooka nga ogirigenzemu mu America. Eyokubiri n'oddako era ndani. Eyokusatu omanyi ensi ze twakatambula. OMG. Kulembeze Bobi Wine. M0 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Auntie Karulu.